kwaniriza ku mukuto gwa Point Media UG nga bulijjo tuba tutuuse okutuusaako ensonga zonna ezokya mu ggwanga ezigenda mu maaso mu ggwanga ezikola amakulu mu ggwanga erya Uganda eri abantu bonna okutandikira ddala ku muntu wa wansi. Kaakati no njaga kutegeeza nti tuyingidde wiiki empya era olunaku olwaleero nga nina kutegeezezaako lunaku lwa Mande ennaku z'omwezi 13 mwezi gwa kutaano tuli mu gutambuza tunaatera okugutuuka mu makkati ate nagwo tubeere nga tukuba olukummuto wabula bintu bingi nnyo ebigenda mu maaso naddala mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda era nga ensonga ezisinze okwata abantu omubabiro z'ensonga za Speaker wa Parliament omukyala Right Honorable Anita Among. Olunaku olw'ejjo Honorable Ssemujju Nganda yabaddeko ku radio emu ogenda maaso n'okuba nti nno akubaganya ebirowoozo ku nsonga zino. Jjukira nti nno omukulu ono mu kusookera ddala mu kwekalakaasa kwa bannayuganda okwa #Uganda Parliament Exhibition nsobola okubuulira nti oba oliawo Honorable Ssemujju yayuwa yo abantu bangi nnyo oluvannyuma lw'okugaana okuvaayo okwogera ku nsonga za Speaker wabula ate ku mulundi guno ensonga zino yavuddeyo okuba nti nazoogera ku wabula atya Honorable Ssemujju Nganda yagenze maaso okukomentinga awamu n'okuwa ebirowoozo bye ku bbaluwa eya Mwami Museveni gye yagenze maaso okuba nti nno awandiika nga ategeeza biki ebyaliwo olukuŋŋaana lwe yalimu ne British High Commissioner nga Honorable Speaker Anita Among tanaba kuba nti nno alangirirwa okuteekebwako natti abaggwanga erya Bungereza. Kakati nno ensonga zino eno tulabira ddala nti nno ziri mu kutambula era Speaker Parliament ebintu birabika okuba nti nno bimwonoonekera okusinziira ku theories ez'enjawulo ze tusobodde okuba nti nno tukutuusaako ne wano ku mukutu ogwa Point Media UG ng'esookera ddala waliwo abagamba ba analysts mu nsonga zino ez'ebyobufuzi nti Mwami Museveni ali mu kukozesa omukisa guno oba oliawo ogezaako okulaba nti ajjawo oba akendeeza amaanyi ga Speaker Anita Among era okusinziira ku mukulu amanyikiddwako nga Abdul Alimadi ngono mu National Unity Platform ali mu ggwanga eryewabweru mu diaspora yavuddeyo n'ategeeza nti tuyinza n'okwesanga nga Mwami Museveni y'omu ku abo abali emabega w'envumbo zino okuba nti nno ziteekebwa ku Speaker. Bino nno yabyogedde nga tetunaana kutegeera nti Mwami Museveni yasisinkana British High Commissioner okubaako n'ebyo bye bateeseganyako newankubadde agamba nti teyalina budde mu bbaluwa gye yavaayo ogenda maaso n'okuba nti nno awandiika. Ebbaluwa eyo tewolereza Speaker Anita Among wabula etegeeza butegeeza Minister of Foreign Affairs omukulu Jeje Odong abeeko kyakolawo era neetegeeza n'okutegeeza omukulu amanyikiddwako nga IGG awamu ne Minister of Integrity ogenda maaso okunoonyereza ku Speaker Anita Among oluvannyuma lwa Museveni okutegeezebwa omukyala amanyikiddwako nga Kate Airy ng'ono ye British High Commissioner wano mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okumutegeeza nti Speaker ekisookera ddala alina ennyumba oba amayumba mu ggwanga erya Bungereza ate era alina ne bank accounts ez'enjawulo. Wabula njagala kubajjukizaako nga tetunagenda maaso nti Speaker Parliament yavaayo n'ategeeza nti ye ng'omuntu talina kyabugagga n'ekimu yadde ne kapa mu ggwanga erya Bungereza era n'abategeeza n'obategeeza nti bo bwe baba bamanyiyo ebyobugagga bye byonna ebiri sayidi eyo bagende maaso n'okubikwata bamulemese okubikozesa balabe oba anaavayo yadde n'okwemulugunya oba okuba omulanga. Wabula omukyala Agatha Atuhaire nga nono naye eddoboozi lye ndirina olunaku olwaleero yavaayo n'ategeeza nti Speaker ali mu kulimba era n'atusuubiza agenda kuba aleeta obujulizi obulaga ebyobugagga bya Speaker Anita Among mu ggwanga erya Bungereza. Kakati no ne Mwami Museveni mu bbaluwa ye yagenze maaso okuwandiika ku nsonga zineeno. Nja kusaba nsooke nkuwe eddoboozi erya Honorable Ssemujju Nganda awamu n'omukyala Agatha Atuhaire ate n'oluvannyuma tulyoke tugende mu maaso. I have read, as I said, I am not on social media, but I get friends who send me messages. I read the letter, but this letter was not addressed to the IGG. I think that's a mistake many people are making. This letter is a letter of the British High Commissioner. Because the president says, listen to me, that I met the British High Commissioner and she complained. Or she notified me about this. To make the British High Commissioner believe that the president is doing something, you write a letter. Then you will not complain that we told him and he did nothing. And I think that was the intention of the letter. Nothing else.
Oscar, you have started so diplomatically, so nicely, and you conclude like Agatha. No. Do you believe that if Museveni wants information about my property, that he's going to ask the IGG? Really, do you in your mind that if the president wants to know how much I have, that he will now write to delivery into Kasule, go and find for me this, he will have it in a second if he wants. So therefore, in this letter, there is nothing that Museveni wants, but he values the relationship with the British, and therefore I have acted. Didn't you see me? I even wrote. Okay. I know stories I have told you privately that I cannot say here, dealing with World Bank and other institutions. So he says something. I remember one time, I don't know who was visiting. I was still in the media active. So journalists started asking questions, and then Museveni replied in Uganda. So after the guests had gone away, they were jointly addressing a press conference. Then he came back in English. You guys, when I have a visit, you can't ask those things. But during the meeting, he was in Uganda. So this time, the letter is a letter. He went to Uganda. Yeah, is a letter of the British High Commission. He wrote to the Minister of Foreign Affairs. But whoever, I mean, it's not a letter to J.J. Odong. The content is for someone else. When I saw that letter, I remember telling someone that sent it to me, I laughed so hard. Like, it's neither here nor there. You can't even understand what he's saying. And and we do not trust the IGG as an institution to actually conduct this investigation. I don't know if you know how many times people in this country have said the IGG goes after the small fish. Every day you'll have a small person who has enough who has stolen medicine. Let me just conclude the point. When the parliamentary exhibitions was on and issues were raised, and there are friends of mine that run an entity called the Public Square wrote to the IGG. The IGG wrote back and said, no, I think she even said to journalists that she will not undertake that investigation because the Auditor General is undertaking it. Those two have different mandate. There's nothing that should stop the IGG from investigating allegations of corruption. And we are not trusting that now it will happen. That the president, who has said, leave people, if you start interfering with them, they will invest somewhere else. In short, you have no hope. No, it's not just that. In short, I know that letter was dishonest, someone just saying something they don't even believe in. Nja kusaba tutandikire ku mukyalo ono Agatha Atuhaire. Submission ye mugiwulidde bulungi nnyo era yagamba nti ebbaluwa ya Mwami Museveni bwe yafulumizibwa ku mikutu emitimbagano yaseka n'okuseka. Njaga kujjukizaako nkuzeeko emabega nti omukyalo ono Agatha Atuhaire y'omu ku bantu abasoboledde ddala okulabisa Speaker Anita Among era ebiwandiiko eby'enjawulo bye tulabye mu #Uganda Parliament Exhibition nga bannayuganda beekalakaasa era beemulugunya ku ssente Speaker Anita Among zaatwala. Omukyalo ono yabadde emabega w'ebiwandiiko ebyo era yavaayo n'annyonnyola nti yali munnamawulire ku Parliament wabula oluvannyuma lw'okuba nti nate yagenda mu bintu ebirala ekyo tekyategeeza nti nno yaluzinga contacts ezaaliyo era agamba nti yakozesa abo abaali kuba colleagues be oba mikwano gye abali ku Parliament ogezaako okulaba nti afuna obubaka bwonna bwe yagenda mu maaso n'okufuna era yalaga ssente ez'enjawulo Speaker ze yalinga oba oliawo akukusa awamu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Nkutegeezezaako nti ne ku mulundi guli Speaker we yeegaana nti nno talinaayo bya bugagga byonna. Omukyalo ono yavaayo n'ategeeza nti Speaker alimba alina ebyobugagga mu ggwanga ery'Ebungereza. Kaakati nno olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'ategeeza nti ebbaluwa Mwami Museveni gye yagenda mu maaso n'okuwandiika terina yadde n'ekimu bwe kiti kyetegeeza era teriemu makulu. Era okusinziira ku Agatha Atuhaire agamba nti Mwami Museveni yabadde ng'ali mu muzannyo kubanga ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti mu gavumenti ya Mwami Museveni abo abanene tebakwatibwako era ebbanga lyonna buli linnya ly'omuntu omunene alina ekifo ekinene mu gavumenti obanga ali omu kwabo abali ku lusegere lwa Mwami Museveni abadde nga abaprotectinga. Nja kuzaako emabega ku ebyo ebyabadde ku mikutu emitimbaganira Agatha Atuhaire bye yabadde alabisa byennyini. Twalaba Mwami Museveni bwe yagenda mu maaso e Bukedya n'awolereza
era n'avuma abo bonna abaali bagezaako okulaba nti balumba sipiika ng'abagamba nti baneeno bakolagana n'abali b'ebisiyaga abazungu era bali mu kukozesebwa. Mwami Museveni yavaayo n'awolereza sipiika Anita Among ng'ategeeza nti ono talina kirala kyonna kyakola okuggyako okwagala okuweereza obulungi abo abantu be bakiikirira awamu n'ekibiina kye ekya National Resistance Movement, era n'abalabula nti bamuveeko agenda kuba akola n'okunoonyereza mu ebyo ebiri mu kwogerwa, lwaki abo bali mu kwogera bavaayo okwogera ebyo. Kakati n'olw'ensonga eyo Agatha Atuhaire agamba nti ebbaluwa eno eyaweerezeddwa Mwami Museveni oba yawandiikibwa Mwami Museveni ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogwokutaano, newankubadde twagitegeerako ennaku z'omwezi nga 10 omwezi guno gwennyini ogwokutaano, yabadde terina makulu gonna geetegeeza okuggyako okwagala okuddiisa bannayuganda lwa nsonga ne IGG gwategeeza okuba nti nno abaako byanoonyereza yamugaana ogenda maaso n'okuba nti nno akwata ku bantu be. Kakati nga tukomyewo era nga tuzze ku Honorable Ssemujju Nganda. Honorable Ssemujju Nganda ekiseera kyonna abadde nga akritisayizinga era nga akuba ebituli mu nkola ya Mwami Museveni okutandikira ddala ku ye awamu ne famire ye yonna, era Honorable Ssemujju Nganda amanyikiddwa ng'omu ku abo ababaka mu Parliament abakolera ddala kye kyetaagisa okulaba nti oboolyawo gavumenti ya Mwami Museveni enafuyibwa, era bannayuganda bategeera kiki Mwami Museveni awamu ne famire kye bali mugenda maaso n'okukola. Ssemujju yavuddeyo n'ategeeza nti Mwami Museveni teyeetaaga n'omulundi n'ogumu okuba nti nno atuma IGG wekibanga ddala kituufu ayagala kubaako nekyamanya ku ebyo Sipiika Anita Among bye yakola, kubanga okusinziira ku bbaluwa eno Mwami Museveni agamba nti yategeezeddwako aba British High Commission era nga omukyala Kate Airy ye yagenze maaso n'okumutegeeza nti Sipiika wa Parliament alina ebyobugagga okuli ennyumba awamu ne bank accounts mu ggwanga erya Bungereza, era yavuddeyo n'ategeeza bw'ati. Yagambye, she said Anita Among has got a house or houses in UK and has got bank accounts from which she pays school fees for her children who are studying there. I told her that the issue of houses would be very interesting if especially Anita Among did not declare them in her leadership code documents. If she declared them, then the next issue would be how she got the money to build them. If these two are answered correctly and showing no mistake, the remaining issue would be political, ideological judgment. Mwami Museveni agamba nti British High Commissioner Kate Airy yamutegeeza nti Sipiika Anita Among alina ennyumba oba amayumba mu ggwanga erya Bungereza, ate era alina ne bank accounts z'akozesa okusasulira school fees w'abaana abali mu kusomera mu Bungereza. Mwami Museveni n'amugamba nti kijja kuba ate kyongedde okunyumamuuko oba okwewuunyisa wekibanga ddala mu butuufu Sipiika alina ennyumba, naddala nga ennyumba ezo teyaziwaayo oba teyategeezaako ku bakama bwe ng'ayitira mu leadership code documents ebiwandiiko bye. Wabula Museveni n'ategeeza nti ebiwandiiko ebyo wabanga yabiwaayo era n'ateekamu ennyumba ezo, ate kati tekyali nsonga yaoba ekyo kikyamu, wabula okuba nti nno bakitunulamu okulaba lwaki ensobi eyo yakolebwa. Kakati Ssemujju Nganda agamba nti bineeno Mwami Museveni byali mu kwogera mu bbaluwa eno byakwewuddiisa, kubanga teyeetaaga IGG, teyeetaaga CID, teyeetaaga DPP kugenda maaso na kunoonyereza ku Sipiika Anita Among, lwansonga buli kimu kyonna asobola okukifuna mu sekendi busekendi ng'asazeewo okuba nti nakimanya. N'olw'ensonga eyo agamba nti okwo kwe kwewuddiisa okusooka. Honorable Ssemujju Nganda era mu katambi ako agenze maaso n'annyonnyola n'okunnyonnyola nti Mwami Museveni ebbaluwa eno newankubadde yateekako Ministry of Foreign Affairs Honorable Jeje Odong, naye okusinziira ku Honorable Ssemujju Nganda yagamba nti Mwami Museveni ebbaluwa eno yabadde agiwandiika ng'alaga bali Abangereza bagamba nti nno yeeguya. Okusinziira ku Ssemujju Nganda
agamba nti mwami Museveni ssaawa zino ali mu kutulaga nti yeeguya Abangereza era ye ng'omuntu ayagala kweggyako musango abalage nti alina kye yakozeewo era yakola okuddamu oluvannyuma lw'okuba nti nno baateeka natti oba envumbo ku sipiika wa paalamenti omukyala Anita Among. Ssemujju agamba nti ebbaluwa eyo newankubadde egenda wa Honorable Jeje Odong era newankubadde yabadde ategeeza IGG okukola okunoonyereza wamu ne Minister of Integrity, wabula amazima gali nti mwami Museveni yatandise okukankanamu oluvannyuma lw'okuba nti nno abamu ku abo abamuwa ensimbi ezibeezaawo gavumenti ye donations ate ng'era twegattira ne mu mukago ogwa Commonwealth batandise okwekengera gavumenti era beetaddewo envumbo kw'omu ku abo abasingira ddala amaanyi mu ggwanga erya Uganda nga ye Speaker wa Parliament kubanga ye namba 3 mu ggwanga. Ssemujju agamba nti ebbaluwa eyo yabadde egenda eri bali bakyerupe abazungu Abangereza okubalaga nti alina kyakozeewo. Kakati ngenze maaso n'okuba nti nno nkukolera vidiyo eziwererako ddala ku ki ebbaluwa zino mwami Museveni zaali mu kuwandiika ssaawa zino lwaki ali mu kuziwandiika. N'olunaku olw'ejjo twalabye ebbaluwa mwami Museveni yagenze maaso okuba nti naawandiika ng'avumirira ssente ba parliamentary commissioner okuli Mathias Mpuuga wamu n'abalala ze bagenda maaso okuba nti nno beegabanya era okusinziira ku bbaluwa zino okusinziira ku ba political analysts bagamba nti ebbaluwa zino mwami Museveni yatandise okuzikola olw'okuba ali mu kwagala kwegulirira eri Abangereza era tewaliiwo kintu kyonna kiri genuine oba kyamazima kiri mu bbaluwa ezo. Gavumenti ya mwami Museveni ebbanga lyonna tugenze maaso n'okuliraba nga bwe nkugambyeko mu kutandika nga ye kennyini atakola ku nsonga ez'obuli bw'enguzi era ebbanga lyonna abantu nga Sam Kuteesa amannya erinnya lye nga lirabise emirundi mingi nnyo, abantu nga Kale Kayihura, abantu nga Mama Mbabazi awamu n'abalala tulaba nti nno newe buli kati akyakolagana nabo ate azenga abadifendinga era eyali IGG former IGG omukyala Mulyagonja yavaayo n'ategeeza publicly era ali on record ng'agamba nti mwami Museveni ya protectinga abo ababbi mu ggwanga erya Uganda era beekweka mabega bwe agenda okunoonyereza bw'ati okugenda okuzuula nga beekwese mabega wa mwami Museveni era omukyala Mulyagonja yaggyibwako n'abeera nga addira mu bigere bye y'omukyala Betty Kamya. Kakati ate ku Betty Kamya era tulabyeko mwami Museveni nga amugaana okukola omulimu gwe ogw'obwa IGG gye buvuddeko myaka ng'ebiri emabega mwami Museveni IGG Betty Kamya yagenda maaso n'okuba nti nno aleetawo ekiyitibwa audit lifestyle audit kwegamba ng'agenda kukola okunoonyereza era ng'agenda kusaba abo abasenkulu abali mu gavumenti okuba nti nno bawaayo oba babalirira ebyobugagga byabwe ne ssente ze bafuna awamu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Wabula mwami Museveni kennyini ye yavaayo n'amutegeeza on public record ng'amutegeeza nti ebya lifestyle audit yandibadde abigenda mpola lwa nsonga ajja kukanga ababbi abali mu gavumenti ababadde bakyasiga ensimbi ze babbye wano mu ggwanga erya Uganda ne bazimba amawoteeri amanene ate ne batwala ensimbi ezo wabweru bw'eggwanga, ekitegeeza nti mwami Museveni tayina buzibu bwonna nababbi abo abanyega eggwanga erya Uganda abali mu kwenyigira mu bikolwa eby'obulyako oba obuli bw'enguzi kasita babanga ssente baziteeka wano mu ggwanga erya Uganda we bazimba amawoteeri awamu n'ebintu ebirala ebyefaananyirizaako ng'ebyo. Kakati ssaawa zino w'olaba ebbaluwa zino nga zigenda mu maaso n'okuba nti nno zifuluma emu ku emu nga ziraga nti nno mwami Museveni ali mu kugezaako kulaba nti avumirira ebyo ebyali mu Parliamentary Commission mu kiseera kye kimu avumirira ebya Speaker Anita Among okuba nti nno alina amayumba wabweru w'eggwanga awamu ne bank accounts ate oyinza okuba nga ofunamu okwebuuza oba ddala bineeno byonna bituufu mwami Museveni ddala kituufu ali mu kulwanisa obuli bw'enguzi mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kakati nno mbadde mpita ayita ku mitimbagano n'engenda maaso okuba nti nno anfunayo opinion ey'omukulu omu amanyikiddwako nga Moses Walugembe agenze maaso n'okuba nti nno abeerako nekyayogera
ku bino ebiri mu kugenda mu maaso. Moses Walugembe avuddeyo n'ayogera bw'ati. I will still say this, they just don't want to credit Bobi Wine, but he has been a vanguard in action as a serious leader fighting corruption since the hashtag Uganda Parliament Exhibition broke news of the Service Awards loot. Kyagulanyi instantly took action. First, he put his former parliament team leader, Mathias Mpuuga, on notice. Thereafter, fired him, setting pace in all this mess while Museveni acted to the contrary, cheering on his team leader, Anita Among. Now Bobi Wine, having hit hard with his advocacy, leading to tough sanctions, Museveni then wants to appear as a serious contender, pretending to act as if to mean that he didn't hear him cheer on his corrupt officials then. It is clear Nup is setting the agenda for this country. There is just one step that must be taken, taking power from this corrupt. Omukulu ono Moses Walugembe agamba nti kya buswavu wabula ye ajja kusigala ng'akyogera nti abantu tebaagala kusiima Kyagulanyi naddala abo abali mu gavumenti lwa nsonga nti ayimiridde n'alwanisa obuli bw'enguzi bukyanga ebya hashtag Uganda Parliament Exhibition bizuulwa, era mu kusookera ddala yafuba okulaba nti eyali leader of opposition Mathias Mpuuga amuteekako ekkomo oluvannyuma lw'okukizuula nti no yali atutte miliyoni 5 awamu ne bakommissioners ba NRM abalala. Wabula ye Mwami Museveni yagenda bugenzi maaso na kuwaana muntu we Speaker wa Parliament omukyala Anita Among mu kifo ky'okukola ekyo ekyetaagisa. Moses Walugembe agamba nti saawa zino olw'okuba Kyagulanyi agenze maaso okuteekawo akazito mu kugezaako okulaba nti akubiriza abazungu okuteekawo envumbo kw'abo abeenyigira mu buli bw'enguzi, Mwami Museveni saawa zino ali mu kwefuula era ali mu kwekyusakyusa nga yeefuula nti ali mu kugezaako kulwanisa abo abalyaka awamu n'abeenyigira mu nguzi, naye nga amazima kiri nti ekibiina kya NUP gye kiri mu kugezaako okulaba nti kiteekawo ki ekyekkola mu ggwanga erya Uganda. Ebyo bibadde bigambo by'omukulu Moses Walugembe ku mukutu ogwa Twitter, era eyo yendowooza ye. Agamba nti gavumenti y'eggwanga erya Uganda Mwami Museveni saawa zino ali mu kwebuzaabuza era tewali kituufu mu ebyo biri mu kwogerwa. Wabula era tusobodde okuba nti nno tufuna ekirowoozo oba ebirowoozo bya Honorable Ssemujju Nganda awamu ne Agatha Atuhaire ku bbaluwa eyawandiikibwa Mwami Museveni ng'ali mu kuddamu oba ng'ali mu kulagira IGG okuba nti naakola okunoonyereza ku Speaker wa Parliament omukyala Right Honorable Anita Among. Era abakulu bano bo bagamba nti ebbaluwa eyo teriimu nsa era teriimu kyamakulu kiri awo, wabula okuggyako okuba nti nno Mwami Museveni ali mu kugezaako kulaga Abangereza nti bali mu kugezaako okulaba nti balwanisa obuli bw'enguzi obuli mu kugenda maaso. Katulindirire tulabe oba ddala mu butuufu IGG agenda maaso n'okukola okunoonyereza, kubanga mu kusooka mujja kujjukira nti nno ku nsonga zino ezaali ku mitimbagano IGG Betty Kamya kennyini yavaayo n'ategeeza nti tagenda kukola kunoonyereza ku nsonga zino eza Speaker Anita Among olw'okuba Auditor General ate yali azirinamu engalo ze already era ng'agezaako okuzikwasaganya. Wabula Agatha Atuhaire atutegeezezza nti tewaliiwo tteeka lyonna ligaana IGG kunokola kunoonyereza mu kiseera kyekimu nga ne Auditor General ali mu kukola kunoonyereza, ekitegeeza nti IGG yalinga alina ekiragiro obutakola kunoonyereza konna obuteetumiikiriza kubaako kyakola ku nsonga za Speaker Anita Among. Saawa zino tulaba nti nno Mwami Museveni alabika okubanga amuwaddeyo, wabula bino byonna ebiri mu kuwandiikibwa mu bbaluwa bya ddala oba Mwami Museveni era ali mu kweyisaako nga wabadde akolanga ku nsonga ezaabo abeenyigidde mu bulyake. Mwebale kwekumira ku mukutu ogwa Point Media yujinja kusaba ogende maaso okuba nti no subscribinga gwe yakatwegattako yakatutegeera genda ku mukutu ogwa YouTube teeka mu Point Media yuji subscribinga ate era teekako notification bell lwa nsonga ejja kutegeeza
ate kiseera kike tutaddeyo video kize tutaddeyo osobole okuba nti nno otambulira wamu naffe nga tosubwa bintu byonna obere nga oli up to date naddala ku ebyo ebigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Mu kiseera kyekimu nja kusaba ogende mu comment section otubuulire kikyolowooza ku ndowooza ya Honorable Ssemujju Nganda awamu n'omukyala Agatha Atuhaire abagamba nti ebbaluwa ya Mwami Museveni teriimu mulamwa era ebyo bye yawandiise yabadde yeeyisaako bweyisa awamu n'okulaga Abangereza nti alina kyali mu kukola naye nga mu mazima gali nti Mwami Museveni talwanisangako bulyake oba obuli bw'enguzi mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kambagalize olunaku olungi, kambagalize wiiki ennungi, mubeere bulungi era mweraba.